Right. Yokola chama nyogwe yekumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Egoberere nsonga era ekutusa ko buli maulire gona gona agabaga kagwa ku mulundi guno tuchagoberera dala dala ensonga za John Black eranga waliwo agakazuka mapya avuddeyo nateke chuandiko ku social media platform ye oba Facebook page ye ekiraga nti oyo yenna eyenyigidde mu nsonga zino eza ka sex tape polisi emunonya. John Black ensonga zikwasiza polisi avuddeyo nazikwasa polisi nagamba najigamba enonye oyo yenna eyenyigidde mu ka sex tape kano oba group ye yenyigidde mu kutambuza olugambo olufu nti ye yabadde mu ka sex video kaneno. John Black ensonga za ka sex tape ke azitadde mu polisi nga wenkutegeezezza naye nga sinakutuusaako mawulire gano mbujjuvu n'okusomera ekiwandiiko nga wekigamba nyongera okujjukiza nti teweerabira okusubscribinga teweerabira okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna buli update yonna yonna gye tuba tukuteereddewo teweerabira n'okukomentinga okuwabula ku kyoyagala tukyuseemu pozi n'okupostinga omwagalwawo gw'oyagala okuweshinga birthday nungi, anniversary nungi, na ye tusobole mpostinga ku social media platforms zezoka. Chobo kola, gwe teka butesi chifanani cha omu comment, otekeko na manyage ne details, no bugambo obuwomu bonna, bobo ya gala tutekeko tujia kuba tuchikola ku social media platforms za fezo na. John Black, afdeo kusonga yaka sex tape, akaba deka fulumanga kagambibu anti ya kalimu. Eranga, mwetegefu nyonyo okunonya n'okusiba abo bonna ababadde mu nsonga eno ey'okumusibako amatu g'embuzi olwonno nga bamuwaayiriza nti ye yabadde mu ka sex tape ako era John Black Music evuddeyo n'ekiwandiiko nga bayambiddwako bannamateeka baabwe era nga sinaba kusoma kiwandiiko kino mujjukire nti nga sinaba kubasomera kiwandiiko kino mujjukire nti omwami ono abadda trendinga nyo oraka sex tape ako era nona kuregulo yavuddeyo nawandika ku Facebook page ye ngagamba nti ayagala kulaga ko ba haters be bonna bonna nabaterayo n'oluyimba nabagamba nti muragale nyo ba haters be bonna ekiwandiika ekifulumiziddwa aba John Black Music kye kino wamanga era bawandise bagamba nti social media ejjuddeko oba eriko video ka video k'omusajja ali mu kikolwa eky'omukwano oba ali mu kwegatta n'omukyala omu era ng'abantu bagamba nti omwami ono ali mu kikolwa ekyo ye John Kasada oba amanyikiddwa nga John Black. Bo bagambye nti bakonfaminze nti oyo si John Black ali mu ka video era bannamateeka baabwe bagambye nti client waffe ali disturbed nyo ne ka video kano kubanga omuntu alimu afananira ddala client wabwe oba afananira ddala omuyimbi John Black era bagenze maso ne bagamba nti si ye John Black era John Black tasobola kwenyigira mu kuzanya bu video bwa layisi era nga saako ng'alina mu bumotel obutategerekeka era bakwataganye bulungi nyo ne polisi okubayambako okufuna omuntu oyo oba group eyo yonna eyabadde mu nsonga eno oba eyenyigidde mu nsonga eno ey'okusaasaanya propaganda ataliyo ku client waabwe John Black. So wekumire ku Trendy TV tugenda kuba tugoberera ensonga zino mpaka webanatuuka kweyafulumiza ebintu bino naye tujja kuba tumukutuusaako mu bujjuvu. Teweerabira okusubscribinga, teweerabira okukona mu notification bell osobole okuba ng'ofuna update zonna ze tuba tukuteereddeyo. Trendy TV. Yeah.